Mbadde ndi wano nga ndabe mu video za wene nwaji za show ya nwaji. Eri yali yulu lyeri. Ze ndaba ze zifuruma zoke za spices za furuma. Ya furumya bifananye. Bifananye ki? Cyo wala bifananye. Naba bifananye bya gundi bya stage. Eh, bya furuma. Ajete ya. Ate show ngabola banti nwaji ya furumya nga ayimba. Neza spices zo sazira ba. Teyafulumya video, yafulumya bifananye. Teyafulumya video. Chichi. Lwaki teyafulumi? Ndowooza management management yabwe ekyo yo wekola. Yasalo efulumya stage. Yaha. Nayo yali yamanyi. Bifananye byanyi. Bola ali bayino tuwe kifananye mu nsonda muli bonna wagazi waguru wa. Kubanga nonyera nageza ko kunonya ne typinga wangas manyinga bola ba clips zifuruma nga bola ba show egwa olu clip obufuruma sala baka video ke nakamu byali bifana chichi bakola batya nabo bifana hata ye nuwaji yatuwa ku video atuwa ku bifana nyo atuwa ku video kati boy batwe batch planning nga we bati okay batch planning awe bati okay kanjira nkebira kankebe koze no yeyo Eyo simu yange funi ayo kukabelera mu yiyo. Kankabereko kuliyo. Tatenjo tojja musitogira tokebera mu simu yange. Kankabereko ndabe bya nwaji. Tatenjo. Chichi. Mba simu yange. Chichi ate. Kale simu yango jagaza. Kankabereko ku simu yoro nakolwa lero. Ale ka uyagala muji. Just njaka kulaba ku videos na videos. Asi zinamu. Jala videos za spice. Tatenjo badde. Tofayo lero kambereko ne simu. Kale kanji kwate mu bukwasi. Ata bochitegede yange. Kanji kwate mu bukwasi. Ah mpa. Kukwasi kusimu yo chichi chofu. Yo njaga zaachi. Zinjaga la simu yangi. Awashi. Kwate simu. Awashi njira bide wawo. Aha. Kebele ilamu yiyo. Bada njaga kukwasa kuku yiyo. Data nze na mwete edeko si goa mungu lidi. Singa goa mungu lidi tuwa ni wandi bado kebele. Kati mkutele kwa dato jimpe. Tuwa mkutele ako. Nina. Kama mkutele kwa dato. Nina tuwa mkutele ako. Teko kuko kebele loko. Ogambye ndi montera ko data okebera. Nze cho bora basege kati yagala kumala kumala kuntera ko lyo kotandiko okugira simu yange buli we yagali. Anti okaye wenteka ko data. Toteka ko ibanga mulimu ebyo kujinsa okujinsa buli skad. Simu yange mkwano. Gwe iyo nju kusabako. Mzoli wa betu wo gisanga wonna. Sagala. Toli mpa nkwegayiri de betu sagala. Bera ne simu yo mbere ne yange. Woyagalira simu yange sisobola ne wona kyogera sisobola ne wojunte gawo mpita ko mpite in fact nsobolo jikwate yange nobera nayo nakulamba tatenjo bera ne simu yo sagala kwe nonyeza pressure zinakuba nganchali shie wayo jintege ayo byako madda si kyasobola bikolebe bera ne iyo mbere ne yange Chomo mazofu mbemele. Chomo nga kule mirimunu. Hei. Ya mazada ulichimu. Chomo kana kajia kubaka kozi. Na gamba. Hei kajia kubaka kozi. Kwa angu laba kakeira. Nikalongo senyumba. Ni ugendo ufuru meri. Ukasanga ate kalimu bintu. Ukasanga kalimu uti. Emele ya ideda. Jari ya yu mchisenge ndo uza umudemu. Katumu yamba kogwe. Ngendo kufa mchisenge nge. Bia nino kolabi mazi. No umula. Nange nempu umula. Ate chichi yamba muna inota menyeka nyo. Abakozi ziba tuimba denga njaga. Ya, inota menyeka nyo. Yes, sinamu funambo zibu. Obuzibu ate kutu alako mirimu joli inakola. Jini inakola, ina ajikola. Awaba genda kuuntabula. Ya, wali obuzibu. Na hii ngendo kufayu nga mirimu jemba denyizo muya ambako. Ya. Nga abimaliriza. So kati, omekinga shu wanti joli inakola takola chi? Tajikola. Ya, te joli inakola, no jikola. Ya, chiji ya. Awo chijia kuba chikoze echi. Wana wati ya ilo kalaba. Ya ate kaba smart. Kayonjo. Ate noburunji kalabi kabugani. Muna utu ate kata nisokula bikoburunji. Kupa mereje karia. Ata naweza na wiki tata. Oh waje. Mbagina wa manguago. Kanyiri de. Ukindula baka. Ena kusatu. Mata. Matake kanywa ne mereje kala. Chia kamuchalo kabadete karia. Mwana tabade mchalo yu. Ya gabi ya bade nansa. Bala kabade bako vunga tebalia. Ya denansa na ya kuwa. Nawe, nakusatu. Udaba etama kaze kukakuze etama. Niru nyashi nyashi, udaba rufu demu.
Enaku satu moyogere. Enaku satu. Kati omwezi we gunawe. Ah, kajja kunyirira ate kasukkewo. Era njakati isaba yaibo okukyalo. Ah, tumulemesa wabafunye omuntu alimu ku magezi toyina mulemesa si kubatiisa ate ngo batiisa ati. Nedda. Akana ako oyina okukakuuma. Ate nkakuuma. Okumukuuma yes. Olina okukakuuma era nange nja kumenkashiwa nti nkakuuma abayaye baleme kabuukira tewaliwo muyaye gwe nja kukkiriza kusala. Muliise. Ekati omuntu fogera mulabye nomuyaye. Nkaliise. Kanyirirenga bwe katuuse olaba nkugambye kakoze ku lunyash, kakoze ku bitamatama, kayeruukiridde. Ate kati maama omuyaye atakalipire. Ayo n'okisusizza. Nga nze akaliisa. Okisusizzaamu kubanga ennaku ssatu omuntu n'akoleramu akabina n'agejeramu n'okwerukiramu. Hey. Mubongo bw'ekisatu esi. Sina kye ndaba. Agwa atamulaba. Nga we yajja wakyali. Kisobola kumuliisa. Ate n'omulekera abayaye ne mamubuukira mbamuseru. Ekati oyogena mulekera baani. Paka ng'atuuse. Anatuuka mpaka. Ajja kutuuka tujja laba nga tikati time etuuse. Nawe wali yatuuka dda lwakuba ndowooza ayagala kasente. Abadde abulamu kasente. Abadde abulamu kasente n'emmere naye kati engeri gy'olaba kati emmere gy'alya kati. Naye walaba aba afunye omuntu we ne waba avudde oba ku kyalo kuno tumina mulemesa lwaki oba omulemesa. Kasita bayita mu mitendera emirungi. Era omuntu amufunye oba oyina sooka omukebera. Batya? No, okebera gy'azaalwa, gy'abeera. Ebyo bindekere nzi. Onabikolako? Bindekere. Mbadde njawe nange wakyo. Biveemu. Biveemu. Tubireke. Owaye, mbadde manyi nti nkuyambeko jja singa bugamba nti kati kola follow up n'omukebera. Nze ebintu by'abakozi nabikuggyako. Tebikukwata nako yadde. Yes, tebikukwatako. Byange. Muyite olabe oba yamaliriza oba amaze emmere oba tannamaliriza tulabe ekigenda mu maaso. Omwagazaaki? Emmere atuleetera emmere. Emmere ajja gireeta. Enjala ennuma oba ŋŋamba ŋŋende nga ŋŋenda. Nnaakomawo nendi. Ng'ogendawo? Nsobola okutambulako ne ŋŋendako awo omukwano gwange nenkoma. Obudde bukyali era oba wakutambula osobola otambula. Okay, kale. Ndoze ka ntambulemu nja kudda. Nja kudda ndi. Ojja kugira obudde bujja bwe tuliiramu emmere osobola okukomawo. Okay. Kale, sigenda kulwawo. Just wano kunyumyamu bunyumya. Nyumyamu bunyumya just then nkomewo. Kale. Kyoomu? Kyoomu endo? Wanji anti. Genda mu kisenge kyange. Ye anti. Ondetere ensawo gende sawo ku buliri. Kale anti. Yangu. Mani nagamba. Tiwa bupale munaye nze sibwagala muno. Ne mugganja kufunira yengo ezo yino okwambala. Kirina sali ya kinzi. Anti munaye kyali kichenga manya ayinza okukola ki. Okukituwa amukko naye kati. Yansanga nkyambadde n'akinzi jako. Kino ekiteeteeyi. Tukanga yagamba nti akimpadde. Muveeko oyo. Kino ekiteeteeyi kino ndoza kijja kukukolera. Ye anti. Tokikwatamu genda kukyala ne bakikwatemu mbu kimanye kikukwate. Newe kiba tekintuuka. Kino kikutuuka emikono gyo gino kwejja mapeesa ku egali. Nze kasita bosi ba mapeesa. Ye anti. N'oyambala bulungi kwate. Kijja kukola. Kati w'omala okunaabako n'oyambala bulungi. Ye anti. Kiseera ky'okukola emirimu. Nga oteekako kano ka apron. Ye anti. Okitegedde. Keeru! Nkakuwadde keeru. Yeah. Ndumanyi sikolagana na bukyafu. Muno nteeka muki. Ndaba kensa. Gwa manyi kati bifuuse bibyo. Nteeka mu kyenjagala. Omanyi mugenda ne mufumba emmere. N'ojja mu oluviiri mu mmere. Enviiri temuzibikkako. Zizo nawe osiba maama, osiba miguwa naye mukwano sibako. Anti muno mugenda mu n'ebyokulya. Emanga nyina kyenkula. Nze kasitoka kuuma nga kayonjo. Kako kafuuse kako. Kafuuse kako. Nga kalinga akasikaati. Tulabako obuwuzi. Kalabako nga sikalabo. Sooka mbala nga sitatuleko kiteteeyi. Nedda mukwano. Omala kwambala lugoye. N'olyoka osibako ng'ogenda kukola mirimu gyo. Olina okubeera omuyonjo. Wuyo nkuwadde white. Enviiri kintu kikulu olina ozisibako. Nale naleese n'akala naye ate sikalabo. Akasookako munda.
So waka sika dee mtisenga. Sika lava. I want you. So sakoka. Tebinye ganyo aunti. Teke kaa kone kama. Hey, wino kubelo muyonje vizi na mekunku muka mumva. Kali aunti. Hey, ayino wade sinakufuna mwuzibu. Yeah. Na ye wano. Kwa jabufu na aunti. Chirunji. Wano maye mumaka gange. Yeah, aunti. Kali. Mumaka gange waliwo. Ebikolebwa n'ebitakolebwa. Yeah. Okitegeera. Kati ngambadde njagala ogoberera amateeka gange. Nze munaye njagala omuntu nga muyonjo. Anti ndi muyonjo. Yeah. Tawaka nga watukula. Ewo watukula naye wakajja. Yeah. So simanyi buzeebo, simanyi mberazwe. Njagala buli kimu nga kiri. Ngawe wakisanga. Yeah, anti. Sagala kwasa bintu byange. Yeah, aunt. Oshitege? Sijia kubiasi. Uo biasi za mkwano ntema kumusala. Girasi no jasa mkwano. Ante, neemba si gendele de. Hebio, sima njizo bobo gendele de batu gendele. Bulaga javu. Nyenda kufayo nyo, aunt. Sina ufayo, bulaga javu. Yeah. Wano tetuwa sabi intu. Hela yeah, uochi asiza boti mkwano chomu. Mm. Nze tuombuli da. Ntema butemi walinte girasi ya meka. Yazi nunga ntema ku. Yeah, aunt. Sijia kujiasa. Oshitege? Neshidala. Omwana wange alira mbodde. Ye anti. Mere ya idde da. Ya yali. Alira. Nze newe mba siridde. Mm. Ye nosoko omuwe chokuli. Newe nsoka ni mfumba ya katononga kake. Kasita soko okuli omwana wange. Ye anti. Nafe netulira mbodde. Mm. Oshitegele. Mchisenge change to ingira yu. Nga sikutumie yu. Ye oshitegele. Anti. Chonchitegele. Sikutumie yu. Okay. No lete nsawu. Ye. Todamu no ingira yu nga sikutumie yu. Ne mala nkusanga chomu. Nanti sija kuyingira. Ne mala nkusanga ngova mu kisenge kyange. Sija kuyingira. Ewala wona wona tuka. Kisenge. Necho necho kumeka cha kumeka ejo. Necho kusatu. Kya kusatu. Mm. Kino mukwano. Wona akolere ensobi woti. Odaye odaye nansana. Oba kutido ngodayo. Sagala kudayo. Tatenjo. Tate njo chintu chikulu nyo wano mkwano. Era chintabula. Ochitege. Chintabula. Sidamune mkusanga bino bye wanyumi anombo ada ngamba nsituleko. Era nagana. Era namanya nti owayiriza. Kupata sobola chigambe ejo. Sichi ayagala omwesembereze mbo ada ngano wano ada ngamba nsituleko kumwesembereza. Sija kudamu ante. Ochitege. Ne wampita. Ngantumieko. Chisi nzira waba kutumi. Akutumi echi. Koso kuja noso kano nebu zako. Tianka ampita. Oshitege. Iye. Yeah. Na ye mwe wale. Tudamu museme. Yane wakuita nga tudawano. Imiri deri. Uyiza nukuli ingiriza umudinisi. Oshitege. Ye muweleze chintunga nyimiri. Ha ha. Fuka mira na ye tosembera nyo. Tosembera nyo. Webali. Muweleze buweleza. Oshitege. Iye. Yeah. Tosembera. Ne anti ebyocha. Hata biyo chango. Kwa mwa kasito mwela za bulu nyo mwekinga shuwa nti akuti. Iye aunt. Ondaba? Iye. Hei. Chomu. Biyo nambi gambe sembe la yo wali. Katinze tatenju. Ole se. Ole. Ochari kumpi. Ochari kumpi. Hei. Kun, oina kunu ukiriza. Ato sembe la nyo. Ata toluwa wo. Oluma lo muwa. Masuka misinde. Dayo jova. Iye aunt. Ochitegeera. Akantu kanyikawa dika guti. Nze nno nchi akugamba. Iye anti. Ovira o dala kusupiti. Omenda kugamba ya dechi gamba. Ochitegeera. Olamu wangamvao. Ngovao. Buomusanga mudiru ngo badoze. Ozinabi ozo kumaliriza. Pana yebileke. Dawe uzi jova. Sinabela mudiru nga wali. Tolina kwebale nyo. Tobe ilawo. Anti kumachia kubaka kaza nyo. Haitata enja rao genda. Ah, ulaba lipiti. Olaba repeat. Musange mudiro tota wana ya de doktula alinga aliwan. Uwa musangi na murukubu. Muba mwe sanzi. Mukwano dayobuzi. Kwe gamba mwe wale. Anti nja mwe wala. Mwe wale. Mwe wale. Waba inache ya kugamba soka wangi. Ate anti wabato li. Nganda zivu. Tonkubile simu. Tomanyi namba yange saji kuwadi. Ya kukubile. Osoka kunebu zaku. Nendi oka nkubulira ekyo yino kola oshitegeye yeah. Sikusanga mu kisenge kyange sijagenda yo omusanga kashedi de manju ate anti wabaya ansanze
Ngovawo, icho kati nawe oyagala male chigamba, ngovawo. Yeah, aunt. Awo tujja kuwatagana mateko gategete. Mm. Awo bo maze, mama enjo bo musobode. Sasa bintu. Semberera anko. Che, bwe bali. Nyambala no rugoye. Nga wembiga ebirala bwe bali nache nera bide nacho nja chigamba. Nga neyanza anti obugoye bwa. Nenda lazijja kujja. Kati ne ensawo yogize mu kisenge. Yeah, Nze nkutumayo mba sikutumye totawana. Yeah, aunt. Ah. Yangu wa tata enjali nato loko mautu liye mmele. Yeah, aunt. Nene chilala? Yeah, aunt. Tomujuli lange mmele nga sigambi. Omwami wange nze muletele mmele. Yeah, ochitegeera. Nkuzo kusanga kumyewe. Uwanga webasi. Nze chukwata gana ne tata enju. Soka wangi. Yeah, aunt. Ochitegeera? Yeah, aunt. Hey. Era embayi sawa yomere tu sogenda kutungenda kujjawo nzi James yake yafe mumwetereze kali anti kali anyu utabagamba nga buchali mumere bango mwe sichayagala bikuleme dayo nansana ah obakotido bannansana gwamanyi